Neyanza nnyo neyanzeege mwenna abatulaba omuli ab'emikwano n'ab'emikago era nga bulijjo omulangira Basammula. Nabagambye nno nzija n'ebintu bya njawulo. Nabagamba tudde ku nnono, tudde eka tulondoole. Olwaleero luli nabagamba olusiiti, kati olwaleero mbaleetedde omuti guno. Nze omulangira Basammula nabagamba nzija n'ebyenjawulo. Njagala munonooze, njagala mudde awaka, njagala mumanye ebyogo. Olwaleero nze n'omuti guno baguyita muwanga. Ono ye muwanga. Muwanga ono mayi muwanga wa mirundi ebiri. Ono muwanga gwe mulaba anaabwa. Muwanga yakuwangira buli kimu. Muwanga yawanga ensozi kifa. Naye lwaki? Kubanga tebiriimu kyogo. Ng'era bulijjo amannya nze Mulangira Basammula. Neeyanziza nnyo okunjagala, neeyanziza nnyo era n'okunfolowinga. Era nzize n'olwaleero neera n'ekyenjawulo. Omanyi nabagamba nti nze nzija na byanjawulo. Ndeese omuti guno gwe bayita muwanga, kubanga buli kyokola kyonna kirina okubeeramu amaanyi ag'enjawulo, kubanga obeera olikodinga kimala ne bireeta ne byejjako. Guno ogwa muwanga gwe mulaba guno gwenkutteko olwaleero mukaaba nti temulina mikisa. Emikisa giva mu byogero. Buli lw'onaaba eddagala lino erya muwanga, owanze omukisa, owanze embeera, oli ne bw'anaaba akwerijjako mu bizinesi yo, gw'oba weewangako dda amaanyi ag'enjawulo. Jjajjaffe, tulina okubeerawo nga tutambulira mu nnono. Banne temuwoza nti ennono teriiyo. Nabagamba okuva edda bajjajjaffe edda n'edda, gwe weebuuze nti wagwanga ku ttaka, lwaki baakuwanga erinnya ery'ekika? Ekyaleesanga erinnya ery'ekika nti ennono y'obujjajjammwe weeri ku mwenna abandaba era abampuliriza, mwe temwanaaba byogo. Abaana mubanaaza majaani, abaana mubagulira byogo, mbu babagulire mugula byogo ng'ate mulimu n'ebbuza. Baganda bange mwenna abandaba, ab'emikwano n'ab'emikago, mujje muwangibwe emikisa gyonna n'emibiri olaba tugiwanga. Gwe weebuuze lwaki ofumbira mu ssefuliya n'omala n'ogyoza, mwe temudda mu kunaaba? Oyinza ogifumbiramu nga togyozezza? Mujje munaabe, mujje mumanye ebyogo bino nti gwe ne bw'ogenda emiti. Lwaki bwe mugamba nti tugende ebweru, abamu mugamba nti ffe tetwogera nga tugenda? Anti toyogera kubanga abatakwagaliza bangi. Naye bw'oba omaze okunaaba ebyogo, abakwagaliza oli ne bw'aba takwagaliza, gw'oba weewanga dda. Muwanga ono jangu otumuteekemu gwe bayita omuvawala, kubanga ffenna gye twava tetumanyiiyo. Ono aba ekyogo ekivaamu akavawala, tulabe oli w'anaakulwanyisa nga gwe embeera yo wagirwanako dda ne weerwanako. Bagambe akuloga aba asiitaana busiitaanyi. Bakadde bange, nze omulangira Basammula, njagala tutambule ffenna. Era abandaba mbeebaza, n'abankubira amasimu bannange nammwe mbeebaliza ddala. Ne bye muŋŋamba era byonna era mbikola nga bwe mukola ki, ate mwebale kunjagala. Tulinako n'omuti omulala. Omuti guno omulala abamu bakiyita ekisansa. Ekisansa kino tekisansa busansa. Guno omuti gwaffe gwa jjajjaffe Bulamu, gwa jjajjaffe Ndawula mu Buganda. Naye mmwe olwaleero ate mubiyita ebisiraani. Naye ng'ate buli ddiini ekimanyi nti ebintu bino bya mikisa. Ze nkumbi za jjajjaffe z'akwata n'atabaala. Jjajjaffe Bulamu era mukwata n'atabaala.